nkulamusiza webale kwekumira ku mukutu gwaffe okwagala Katonda. Omulamwa gwa leero, lowooza nnyo ku bulamu. Lowooza nnyo ku bulamu. Omuntu yenna yandisaanidde okulowooza ennyo ku kigambo bulamu, kubanga ebiseera ebisinga tugenda tulowooza nti obulamu kwe kubanga oli healthy, ng'ossa, ng'osobola okutambula n'ogenda wali, bulamu bwe tulimu kati. Wabula tulina okulowooza ku kye bayita obulamu buno bukomawa, butandikirawa, bukomawa. Lowooza nnyo, omanyi ekintu kufumiintiriza n'okulowooza ku bintu eby'enjawulo kirungi nnyo eri omuntu, kyekizimba engeri oyo omuntu gya reasoningamu, gya handlingamu situations ez'enjawulo, kuba alowooza nnyo. Weefuula omuntu alowooza ennyo, naye nga mu kulowooza, lowooza nnyo ku bulamu, kuba obulamu ky'ekintu ekisinga obukulu mu nsi eno. Katonda bwe yatonda omuntu yamussaamu omukka n'afuuka omulamu. Kakati obulamu buno nze mbutunulira mu ngeri bwe nti yes, butandika ng'ozaaliddwa, neddala bukomaawo ng'ofudde. Manyi Bayibuli etugamba obulamu obutaggwaawo. Kakati nze bwe ndowooza ku bulamu, ndowooza nti Katonda, okusinziira ku Bayibuli n'ebyawandiikibwa, Katonda yatonda omuntu nga talina kufa. Era mu Garden of Eden, mu nnimiro, Katonda yamugamba, bw'olirya ekibala kino ekyokumanya ekibala ekyokumanya ekibi n'ekirungi, wootyo olifa. Kakitegeeza singa omuntu oyo teyalya kibala ekyo, singa Adamu ne Kawa tebalya kibala ekyo, singa n'olwaliro bakyaliwo, singa ffenna bwe tuli, singa teri afa. Kuba Katonda yagamba kale bwotyo bw'olikirya olifa. Kakati oba nga obulamu Katonda yatonda omuntu nga wakubeerawo lubeerera, ate tukimanyi bulungi nti Adamu ne Kawa baali ekibala, awo okufa ne kulyoka kujja mu nsi, era baafa, era n'ababaddirira ne bebazaala bonna baafa, ffenna mwe twava, naye era ffenna tugenda kufa ku lunaku lumu. Kakati obulamu buno oba obulowoozaako ddala ddala, waliyo obulamu obutaggwaawo. Bayibuli neetugamba nti olw'ensonga nti Katonda yatonda omuntu ng'alina kubeerawo lubeerera, newankubadde bakuzadde n'ofa, waliwo obulamu obuddako ng'omaze okufa. Ebyo ebintu tetwagala kwogerako nnyo, tetwagala birowoozaako nnyo. Obulamu obwo either ogenda kuba ne Katonda mu ggulu oba ogenda kuba mu geyeena, ng'oli separated from Katonda for eternity. Kakati eternity eyo, obulamu obutaggwaawo, akaseera kataggwaawo, tetukakubako nnyo birowoozo. Naye lowoozaamu, singa omuntu abeera ku nsi kuno okumala emyaka 2, tuba tulaba awangadde nnyo. Naye ate kubamu akafaananyi ng'oli mu geyeena mu muliro ogutazikira, ate tofa. Ninga bagamba ogenda beerayo lubeerera. Kati olubeerera si myaka 10, si myaka 10, si myaka 3, si myaka 100, si myaka kakadde kamu, si myaka bukadde 10, si myaka buwumbi 10. Wabula emyaka n'emyaka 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 egitaggwaayo, oba okubeera ne Katonda mu ggulu mu ssanyu eritaggwaawo, era emyaka n'emyaka egitaggwaawo. Kati bw'okuba nnyo ebirowoozo ku bulamu n'obulowoozaako nnyo, osooka ne weebuuza n'ogamba ddala ddala okunyumirwa kuno kw'ekinyimo kino kyendimu kati mu bulamu buno obw'oku nsi kiditamininga kinene nnyo wa gye ngenda okumala buli obulamu obutaggwaawo. Kakati bwe mba nnyumirwa wano eno naye nga siwa Katonda kitiibwa, nga ndi mu kwetwala mu separation, okweyawula Katonda mu bulamu bwange obutaggwaawo, ddala gino emyaka ne we mba mmaze 10 ku nsi, is it worth it? Weebuuze nnyo ekibuuzo ekyo. Lowooza nnyo ku bulamu bwo.
kale nsuubira bw'onoomala okulowooza n'ofumiitiriza onoosalawo okuwaayo obulamu bwo eri Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebaleko okumira ku mutuutu gwaffe okwagala Katonda. Oba tonaba kusubscribinga bambi subscribinga, sharinga vidiyo eno ne banno bajje tukubaganye ebirowoozo ku bulamu buno bw'okutambulira mu Katonda. Buuza ekibuuzo mu comment section oba n'ekibuuzo kyonna, tusobole okubaganya ebirowoozo ku bulamu buno bwe tulina ku nsi n'engeri gye tusobola okutambuliramu bwa Katonda, mu bulamu obwa Katonda ekitiibwa. Mukama bankuumire.